Abaana abaana ennaku zino balina omukwano gwa ddala. Okimanyi Koko ne Emily bambi ba mikwano nnyo. Basula na bombi, bakolako ne video challenges nga bava mu buliri. Anak. Aba Koko afuna ddi obudde bw'ewaka n'akolerako muzeeyo emirimu. Pozi teyeyagala na Royal Jeff, obudde obusinga bubanaani. Oyo amubalira obudde. Tiba bitusalako mbu twabyogedde tetubimanyi. Kubanga buli we ndaba Emily ndabawo. Buli we ndaba Emily ndabawo. Eno Emily bw'alaba Royal Jeff a trending nnyo, Emily ng'ateekawo embeera. Omutonzi waffe yasalawo. Kyonna kyaleeta kye tugenda nakyo. Okasulawa. Okay, nkitegedde. Tuveeyo. Bannange. Bulijjo nnoonyereza Koko gy'asula. Bwe ngende wa bamooti, tomusangayo. Emmotoka ya mooti tetugiraba ekiro wali eri ku Vegas. Wali olabyemu Koko. Abeerawa.